Nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa. Akatambi kakwatibwa e Namibia nga bwe batugamba nga bakwata Ssaabasajja Kabaka era ng'ayogera ebigambo bino byeyogedde. Naye njagala tubeeke ensonga ze tutunuulira ez'amaanyi mu katambi kano. Ekisooka, nze akatambi kano bwe nakalabye nazze ne ntunuulira obutambi bw'omutanda obusukka 30. Ssaabasajja Kabaka teyeeyanjulangako nti nze nga Kabaka wa Buganda. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ezenja ulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Wamuno kulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road. Nasana Municipality. Wachiso District. Esimu 0753 3 9 4 M oba 0705 4 9 3. Tufuna ku WhatsApp +9 3 3 6 8 8 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo gitandike mukaba bitwina rise kuba tochi mu nsonga egwango lyonna okutuuka olwa leero lyogera katambi ka Kabaka nyongero baju kusatuwa tusi wako Almutawa Enterprises Uganda Limited banafe ba real estate wamune Haji Yasin Kiza musomi wa dua baruka ali soko obuze kuba tulaba nga wene settinga bulungi kuba ndi ku pressure abatulaba bwaba we nsonga eyamaanyi tutera okulabika wakati mu wiiki nze ne muganda wange zanera abatulaba yonna gye musinziira gye muwangaalira tubaaniriza olunaku ole ku programu eno gye bayita Between the Lines Kabuna Mawanga era ku channel gye bayita the final channel kitegeeza gye kitandikira era gye kikomekereza so buli alina gy'ali tuula terera akatebe kajeyo leta popcorn leta buli kyakulya ekikulese misinde mu midweek so kuba tochi mu nsonga tuula kalira twanje ensonga omwana yansindikidde comment ali mu America nga tumaze okukola show n'entambi eya VAR omwana nangamba zanero leta Faruka ali mu Between Lines atukubire tochi mu nsonga era nampa leta amu eno nagamba show mugitume the lines are not lining. Anti kati. But the lines are not lining. Kati statement hiyo kaji ya gambi. Chitegeza hiyo yabadde amaze okusala wocha ya gala. Okitegedde? Ontegedde zanero? Nkutegeya. Bw'oyita omuntu akubire torch kucha ya gala okumanya. Gw'oyina omuleka ye n'akunyonnyola kyalaba. Anti, the lines are not lining. Bye bibuzo lwaki olwaleero balabye nga nkutte laptop eno laptop eno eriko katambi ka Ssaabasajja Kabaka era nze nakalabye essanyu lyanzise nenkola shawe eyamangu eyanvumiza okubula okunzita naye nabadde musanyufu okuddamu okulaba kuki ku mutanda era nga ffe naye tubadde tuyaayaana nti omutanda aliwa so Faruka ali soko onyonyola abantu akatambi wakalabye katambi nakalabye era ndowooza nze omu ku baasoose okukafuna mu ggwanga lyattu Uganda nensa okutwaliza wamu zanero wiiki ewedde nze Faruku ali mu Namasaka ojjukira bulungi twakola program Between the Lines nga twogera ku songa za obwakabaka n'abakulembeze abalamulirako Kabaka kakati akatambi ako ekafulumidde
kafulumidde mu budde ddala obutuufu okusinziira ku nsonga ze lwali twanyumya wiiki ewedde era kazze ng'abantu balina kye basuubira. Lwaki olowooza abantu babadde balina kye basuubira? Kakati nakugamba wiiki eyaggwa ne nkugamba nti nze omu ku bantu abakkiriza nti e Bulange e Mmengo institution ya Buganda saawa zino ekulemberwa saawa zino nga Katikkiro Charles Peter Mayiga yalamulirako Ssaabasajja Kabaka obulaga Obuganda. Waliwo pressure nyingi nnyo ebateereddwako. Nzijukira ng'ombuuza nti byo babiwulira. Okituwulira? Waliwo pressure nyingi ebakoze ki? Ebateereddwako. Era ne nziramu ne nkubuuza ekibuuzo kye nakubuuza ky'onzizeemu kati ne nkugamba babiwulira. Ne nkuddiramu ne nkuterawo okutu. Omanyi walabyeko kusango omuzannyi nga Bakayo Saka ateeby'eggoole mu budde obuzibu ennyo agira ati. Nti sijawulira nduulu. Abawagizi muliwa. Kakati ne nziramu ne nkugamba ekigambo nti babiwulira. Reason lwaki nakugamba babiwulira. Nti omukulu bw'ajja mu lukiiko lwa Buganda n'atandika okunnyonnyola ensonga ng'ayogera okuva mu public gallery be yawulidde. Bannansi bye boogera nga babanja Ssaabasajja Kabaka. N'atuuka n'okwogera ku bakulembeze abatannavaayo kwogera kigambo kyonna nga balumba Obuganda. Ye n'aboogerako mu mbeera eringa ebakkakkanya. Kyongera okukulaga nti bannansi bye babanja kituufu abakulembeze babiwulira. Tuli wamu? Tuli wamu. Kakati bw'obiwulira reaction ye ebeera ki? Oddamu ebyo abantu bye bakusaba oba gwe oddamu n'okola ebibyo by'owulira by'oyagala ebitaddamu ansa z'abantu. Olwaleero ngenda kuba muwuliriza. Naye era tujja kuinteractinga. Okola ebibyo by'owulira by'obadde oyagala okusigala ng'okola oba oddamu n'oreactinga ku ebyo n'oddamu eddoboozi ly'abantu oba ebibuuzo by'abantu bye boogera kubanga abantu ebbanga lyonna lino Kabaka lyabuze lyabadde talabikako eri Obuganda. Abantu babadde bagamba twagala kuulaba ku Ssaabasajja Kabaka, twagala kuwulira ku bigambo bye. Kakati zanero eno si nsobi ku bigenda maaso ebikolebwa. Ebbanga ttono bwe mba seerabidde yali last week Katikkiro yafulumya statement eri Obuganda. N'agamba awuliza ku Ssaabasajja Kabaka ku lukomo lw'essimu. Era n'amwebaza emirimu Obuganda gye bukoze ki? Gye bukoze nga w'atali mu nsi. Era n'agamba akoze bulungi nnyo, musanyufu nnyo n'ebitambula Mmengo. Awo tusooke tukuteekewo pause. Emabega era olukiiko lwatuula. Abantu ne batuula mu lukiiko olwo. Omwatuula abantu omwali ne former gundi bamuyita eyali vice chancellor emeritus Badiru Katerega. Bamuyita Badiru Katerega wa Kampala International University. Nga babuuza status ya Ssaabasajja Kabaka embeera gy'alimu. Era mwabo mwe mwava abantu abagamba nti ssebo Katikkiro yagamba njagala tukwotinga ebigambo. Yagamba singa akeera ku makya nakkiriza Obuganda bwonna bugende bulambule Ssaabasajja Kabaka ajja kuba avudde ku mateeka g'abasawo kubanga oli yagenda kuwummula. Profesa Badru Katerega kyava agamba fe abeesobola tosobola tuwa mukisa ne tugenda ne tuvisinga ku Ssaabasajja Kabaka kubanga si buli muntu nti asobola okusasula okulinnya ogenda ogula tiketi y'ennyonyi ogenda e Namibia. N'amugamba ne fe abeesobola naddala fe abayina obusobozi abali part of this institution gye tukoleredde ebbanga eddene. Kuba tosobola kudawutinga mirimu Profesa Katerega gy'akoledde Obuganda. So ebyo ne bikoma awo. Mu bbanga ettono twawulirako nga bajjajjaffe bagamba baagala genda kulaba ku Ssaabasajja Kabaka gy'akola ki? Gyali. Tewabiwulira? Ebyo byonna ne bireka ebibuuzo nga bitegeeza nti mukulu
Bino byogamba nti abantu babanja nnyo Ssaabasajja Kabaka ababulijjo sibokka be babanja okulaba ku Ssaabasajja. Wozi mu maaso ko waliwo be yali ayisizaamu eggaali batamiivu na emabegako. Emabegako. Kati abatamiivu bamala okubanja bituuka ne mu lukiiko abatali batamiivu awo buvunaanyizibwa. Exactly. Abo ne babanja. Ne babanja. N'amanya ekyo ne kyansalinga ekibuuzo kiri bannansi baadde bagamba nti si ffeffekka si ffe tubanja Kabaka. Wabula n'abakungu kubanga leka nkubuuliriza nero waliwo oyinza okubanga ekintu okyagala naye ng'otiddo kisaba. For example, muyinza okubyewaka engatto yo yayulise n'otyogamba bazadde bo. Naye waliwo abaana abakalukalu abatajja busere ewaka n'agamba maama, nze maama esweta yange yabuze ku ssomero. Maama n'amugamba oba taata n'amugamba nja giggulira. Kati n'ogamba olaba ono eyabuzizza essweta ye bamugabe bagenda gimugulira ate nze engatto eyulise obuyulisi. Tebasobola kumpa seete neŋŋeya ne ngitungisa. Kakati kiddamu ebibuuzo nti abataka abantu ab'obuvunaanyizibwa e Bulange Mmengo abali part of Buganda baali already baagala kwogera ddoboozi erigamba nti baagala kuwuliza ku Ssaabasajja Kabaka. Naye nga bakyatidde. Nga bakyatidde. Kakati abaana abateerya ntama aba Buganda omukulu be yavvoola be bayita ebimererezi simanyi ebiki simanyi bannakigwanyizi abatamiivu baavaayo ne bagamba ffe we have nothing to lose Ssaabasajja Kabaka ali ludda wa kitaffe tuli wamu. Tuli wamu. Kakati njagala kuzzaayo ko n'emabega nyina ekifaananyi kye njagala okusiigira kyoke tutuuke kantambi kano emirundi gyonna Ssaabasajja Kabaka gy'alabiseeko eri Obuganda waliwo ebintu ebimwetoloolerako. Ekisooka, Kabaka yagamba buli speech ye abadde agamba nti emiji gy'emiti egy'abavubuka ye future ya Buganda ey'enkya eya leero n'enkya. Abavubuka b'omulembe Omutebi. Ye yakitaaminga nti abavubuka b'omulembe Omutebi. Naye yagamba nti abavubuka ly'essuubi lya Buganda eya leero n'ey'enkya. N'agamba n'okugamba yeebaza nnyo abavubuka. Yali speech emu yaweza emyaka 3 ku Nnamulondo. N'agamba yeebaza nnyo abavubuka kubanga baagadde nnyo Obuganda. Awo waagambira temubongoota. Exactly. Okay. Olidde? N'agamba n'okugamba statement endala gye yagamba nti Obuganda bwaddawo. Naye waliwo abatabwagala. Obuganda bwaddawo naye tebwafuna buyinza. N'agamba n'okugamba ekigambo ekira n'agamba nti kituufu weebuli tebwafuna buyinza naye waliwo n'abatabwagala. Baata atugamba. Naye omuntu yenna ng'abadde mu Uganda ng'agiraba bwetambula asobola okulaba nti era waliwo abataagala Buganda era ng'abamanyi. Zanero bw'oba olina omuntu atakwagala ky'ogamba tomumanyi okusinziira mu bikolwa ensobola omumanya. Kakati ebyo byonna Kabaka z'abyogera naye njagala kuddiŋŋana. Bwe yali enkoni e Masaka gyali ndowooza emyaka 28, 29, 29 ndowooza yayogera ku kigambo kimu ng'ayogera bavubuka ng'abaddiŋŋana nti baagadde nnyo Obwakabaka. Naddamu omwaka gwe twakuza ogwali guzze mabegako awo gwe twakuza bulungi bwansi naddamu n'ayogera ku bavubuka. N'emyaka 3 naddamu n'ayogera ku bavubuka. Ndowooza bwe mba seerabidde ku myaka 3 Ssaabasajja Kabaka ku Nnamulondo bwe yakoma okwogera eri Obuganda. Si bwe kiri okulabika physically n'ayogera eri Obuganda. Bwe mba seerabidde I stand to be corrected. Ebigambo bya Kabaka byonna bibadde bijja bitambulira ku bavubuka. Kitegeeza ki? Nti oli abavubuka bavaayo ne badimandinga Ssaabasajja Kabaka n'otawuliriza ddoboozi lyabwe kiba kitegeezo bajjeko obuvunaanyizibwa bwe bapuleyinga ku bwa Buganda. Kankubuuze olwaleero njagala nnyo tutambulire ku katambi ne abasaba Kabaka abadde bayaayaana ebbanga lyonna Kabaka ayogereko gye bali oba bamulabeko. Ekibuuzo ekisooka, abadde babanja Kabaka oba babanja Kabaka bamubanja lwa bwagazi oba balina bye banoonya? Ekigambo kimaze? Nkimaze. Zanero, nakuwaako ekizampa emabega era nga njogera ku Kabaka. Ne nkugamba
Kabaka wa Buganda ye tata nja Kabaka kitiibwa kinene nnyo naye olw'okuba nti obukulembeze busookera mu maka nja kikakkanyaako katono abantu baffe bongera okitegeera nti Kabaka wa Buganda abanga bw'olaba taata ewaka taata bw'akeera ku makya n'abula ewaka ebbanga eriwera nebeerezibwa nnaku bbiri ssatu abaana batandika okwebuuza taata aliwa okitegedde agenda ku kyeyo yagenda kusibwa yalwala ali mu ddwaliro yabaaki yagenda mu lutabaalo yalagawa oba yanoba ebyo ebintu baana babibuuzaani ewaka babibuuza maama kubanga ye next kakati abantu baana ababuuza Ssaabasajja Kabaka tebamubuuza na mbeera nkyamu kubanga famire ebuzeemu omukulembeze taata Mama tasobola kumala byonna wali taata wali taata. Kati ababuuza Ssaabasajja Kabaka babuuza kitaabwe mu nnyumba. Kakati ate gwe bamubuuza n'otandika bagamba nti lwaki mubuuza kitammwe. Oyagala kuleeta musajja mulala mu maka. W'oba maama. Anti kyeŋŋamba. Taata wamugobaganya. Oyagala kuleeta musajja mulala waka. Oyagala twanjulira kitaffe mulala. Awo ku level ya family. Yagala nnyo ebintu ebinyonyo. Uliriza. Nakugamba. Bano betu wa information. Bategeerera ddala nga ffe. Ne bwe tunaayogera direct. Ensonga ze twogera zijja kutabikamu. Engero, proverbs, n'ebirala. So kye twogedde ekimu tujja kubikkako. Naye abantu bajja kubitegeera. Maama oyagala kuleeta taata mulala mu nnyumba omutwanjulire nti ye kitabumu omupya singa abaana bakubuuza taata n'otandika okwebuzaabuuza nga toyatula gyali kubanga taata baba mulwadde ng'ali mu ddwaliro bwe tubuuza maama taata gyali mu ddwaliro ali luddawa n'otugamba ali Lubaga tewali nsonga lwaki tugenda kulaba ku taata e Lubaga oba ne tumanyira ddala nti gyali tulabyeko obu video ng'abantu bali kodinga bagamba munne ndi wano ku kitanda nenja kuba bulungi Tulabye ko famire nga zogerezeganya n'omuntu waabwe. Ne mu ddwaliro wali amateeka agasobola kugamba these are visiting hours. Si ndi buli anaayagala agende ku ssaawa yonna. Exactly. So omuntu nga ali mu ddwaliro wa mu bujjanjabi olina w'otuuka ku geeti ne bagamba visiting hours zaaweddeko kati zaamulwadde. Naddala nga talimu eri embeera gye bagamba eri critical. Okitegedde? Kakati kye kino kiddayo ekibuuza kiri ekiddamu kiri ekibuuzo. Nti newankubadde buli omu tasobola genda kulaba Ssaabasajja Kabaka kusinziira ku mbeera gy'abalimu naye waliwo abasobola okunokubamu ne bagamba gwe ne gundi mukole ki mugende mukikirire mukuba omuntu w'amawulire ekikubuuzizza kibuuzo kiri nti abamubanja bamubanja mu mbeera ki nti drawings okuva kwogera kwa Katikkiro we yagamba waliwo abeekwese mu kubanja Kabaka nga baagalamu kufuna byabwe Now an example was just so bola kuwa. Ebigambo babanga yakyogedde. Gwe kyogedde. Hanti nzijukiza kubanga nyinza okuba saakiwulira. Yagamba atya? Nti waliwo. Banakigwanyizi. Banakigwanyizi abaagolokozesa Ssaabasajja Kabaka ng'omupiira. Gwali munene kaali katono. Trace. Okay. Ndowooza owulidde. Kakati. Zanero njagala tubeere bakalaba. Ng'obwana bwaki bw'emisota buba bwana bw'omusota era ebiseera ebisinga tuvaayo mu kifaananyi ekinene ensi n'etegeera obwakabaka tebubaddeewo leero si bwe busoose bubaddewo emyaka mingi okuva edda nedda mu bajjajjaffe ne bajjajjaffe era buzze bukola emirimu egy'enjawulo ku lw'abantu baabwo Kabaka si yasoose okufuna obuzibu nga bakabaka abalala bangi bazze babufuna. Naye ensonga enkulu teweerimbikanga mu kintu ekimu okwagala okweka amazima. Omuntu bw'akugamba nga bwe nkunnyonnyodde kituufu omuntu mulwadde twagala kumanya gy'ali na kutegeera bimukwatako. Zanero bw'oba wagenda ku ssomero n'osoma degree ey'amawulire. Ne batuuka okuwoomu ne bagamba Leta empapulas. Give us your documents, academic documents.
Otandi kwa gamba antibano basiru wachi bansaba empapula zobu yigirize. It's part of the qualifications era, they are requesting for. Uwoge endo gusaba. Uwoge endo tebanazi kusaba. Exactly. Uwoge endo nazomu basa. Ngatomanyo baba gara no murimu. Uwawe gulio bate gulio zosoka maso. Ebisigadde personality yo, appearance yo. These are qualifications. Bijanga nyongereza. Oh, exactly. Omulimu bagulanze. Kakati, gobo otandi kwa gamba. Nti bana baba anjo muntu bagala koze sono okubaka bibetu bibakola chi bibagusa kino chikole kibagambye ojewe bibuze bilala olabo badala bagenda kugusa okay. Tuli wamu ogambye otya kademu olinawo okazemu ababanja ababanja baga otebereza bayina bibenonyeza kati gwe kibawe so that kiri yebenonyereza te kibawo exactly oje kuba bazibye emimwa okay omuntu ayogera amazima bogogera erese galaba ganje gateke mudiro emmere bagibagera mudiro si mu kisenge kakati saba sajja kabaka si wa mu kisenge wabonna okitegede era ensonga ezikwata ku saba sajja kabaka naddala ezo ezebintu ebisinga zarujudde kubanga mukulembeze w'abantu owulira sebo mpulira segirinya njagala muko sagala geza kabaka ku segirinya nne njagala kuwa ekifaananyi ky'omukulembeze omukulembeze olw'okuba abayina abantu bakulembera nga bamuyinako gye bayita bakiyita batya nga bawulira bamuyinako attachment nga bawulira bamuyinako ogulinga omusaayi ogwo ogw'amaanyi connection ey'amaanyi buli kaseera baba babanja okumanya status ye mwami Kyagulanyi bamusiba you remember wamma abamu ne bagamba tumulabyeko ku bbaala mumulete tumulabyeko egundi tumulabyeko egundi aliwa aliwa paka we yajja speaker Oulanya yalwala omujjukira bulungi ng'ali mu America abantu babuuza ebibuuzo bingi era waliwo delegation eyagenda namba emulabeko naye bwe yatuukayo netuwa information ekwata ku muki ku sipiika waki w'eggwanga omukyala Nebanda yafuna obuzi omujjukira bulungi mujjukira Nebanda delegation namba yaluteekamu yali ekulirwa abamu abaali bagikulembera yali omu ku minister of saawa zino ICT bali omunsi Chris bali omunsi Neba delegation nekola ki nebajja nebanyumye ensonga z'omuki oba ezili kumukulembeze Nebanda so ebintu bingi omuntu waba nga yafuuka public asset kyabugagga kya public it can't be private or you can't discuss it privately you can't discuss that issue mugundi private mubwama buli wote kawo bwama emboze yongera kusajjuka zanero omanyirwa kya abantu batuuka ku level egamba ninga babuusa byoyogera awe madenja galo okujja simanyirwa ki ensonga ziwerako ekisooka ebimu ku ebyo twogedde byowulira ebyo ensonga ng'esubira okuba public noyagala ojjikukusa mu private kitegeeza olina ky'okweka ekitali kya ddala bwe buli w'osirika oleka abaagala oyisaawo ebyabwe oba ebigambo byabwe oba ebiwulire byabwe ne bayisaawo ate nga tewali alternative ekyokubiri ensonga oyinza okuba ogyogedde bulungi ng'ogimulungudde naye ate mugimulungula awo n'okomekkereza ate ng'olina b'olumba abantu bayinza okugamba eno ebigendererwa bye tebibadde byakutuwa information eno kitegeeza ne information yeeno erabika si ntuufu abadde ayagala kuyisizaawo ggulire lino erituuke ku bali oba abadde ayagala kuyisizaawo obubaka buno butuuke ku bali tutegeerekeka buli waba ng'olina ky'oyagala okuttanya kanku ekizampo omusajja oli eyasaba emmotoka omujjukira bulungi Bishop Mprotestant omanyi yakola yali bakitakola ki akulira okutambira
omutambizi yali mutambizi wa misa yali ayogedde ensonga z'omwoyo ng'abantu baziwulidde nebo yamala n'ayogera ekintu ekitasanyusizza bannansi n'agamba nti ssebo tunatera okugenda mu kalulu naye emmotoka yange yayonooneka bompe emmotoka ne tugenda mu kalulu ate nga tugenda mu kalulu tugenda mu kalulu 2026 yagamba mwaka ate nga tugenda mu 2026 kitegeeza ki kitegeeza leta ago gikozesa kitegeeza gwe tokyali wa bonna omaze okwawula mu bagoberezi bano Faruk wanji ensonga ozitandise bulungi njagala nnyo olwaleero luno sheno tugenda giwaayo kukatambika naye akatambi tetukatuuseeko kokka tugenza okkatuukako wabadde ne information nnyingi ejeetu etuusiza ku lunaku luno so bwe tuba twogera ku nsonga eno zanero njagala tugijje gyetandikira owulira njagala twogerezeganye bulungi njagala tugijje weetandikire ennyumba bw'ogisanga nga yaggwa tosobola gamba muno bakomekereza nga bazimbye bataddeko amabaati ennyumba eba n'omusingi eba ne bode then ne finishing kakati ensonga za Kabaka tezitandikira mu katambi zina gye zivudde zenkugamba nti abantu batuuka ne beebuuza n'okwebuuza nti yii mu bitundu byonna mu nsi is Namibia the safest place Kabaka gy'asobola okuwummulira kubanga bali basuubira nti Kabaka kubanga one time kanzi kujjukizeeko mwami Museveni bwe yayita Ssaabasajja Kabaka mu State House yagamba abadde takimanyi nti Ssaabasajja Kabaka ali mwene embeera gye yali alimu you remember nga twakava mu COVID n'agamba singa yakimanya aliya yali badde yamusindika dda n'agenda mu basawo be e German wabiwulira ne bamujjanja bakitegeeza the best medication omuntu gy'asobola okulowoozaako erimba kugu mu nsi ze Bulaaya Ssaabasajja Kabaka bw'otugamba nti akyali mugonvu I want you to note this over this bw'abanga akyali mulwadde bino kuno kutegeera kwange omuntu ng'akyali mulwadde tosobola kuŋŋamba mumusindise kuwummula What if okuwummula is part of the healing process? Uliriza omuntu bw'abanga ali mulwadde Kabaka obulwadde bwalwalidde ebbanga Dennis Zanero bwe tuzze tumulaba nga mutugamba n'otugamba kubanga bwe tusoma ku research gwe mwatugamba nti yalwala alaje n'ebirala esisimu bwe tugisomako byetegeeza kitegeeza omuntu alina okubanga ali mu mikono gy'abasawo ali monitored obudde obusinga ekyo kirabika kyali kya bulimba kuba amateeka g'abasawo tegakkiriza kwogera bulwadde bwamu anti wuliriza Zanero omuntu yenna ng'akyali mulwadde owulira mpozi ng'otugamba baamujjanjaba n'akola ki n'awona n'ebiseera ebisinga Zanero omuntu bwe mumujjanjaba n'awona tosobola kuŋŋamba nti agenze kuwummulira ky'ogamba Namibia eri so safe okusinga Kabaka gy'ayina ebintu bye saagala kwogera mu kutyoboola siina muntu gwe njagala kunafuya siina gwe njagala kuyisaamu maaso wabula Kabaka bw'aba akyali ku bujjanjabi bwe nsuubira bw'ayina okuba nga akyaliko yalibadde ali mu basawo abakugu si Namibia oba obukugu buli Namibia ewa gwe kyaki kulowooza Zanero have done a lot of Namibia tewaliyo bakugu njagala ompulirizeeko njagala okola research ku Namibia kubanga mmukoze amala okutuuka okwogera ebigambo bino the best hospitals owulira n'abantu abasinga okuba obukugu mu bujjanjabi tebali wano mu Africa gwe njagala ombuulirewo morova Namibia kitegeeza gwe ekikuluma Namibia yekuluma olabanga Namibia nsi ya wansi nnyo Namibia bw'obanga omuntu akyali mu bujjanjabi njagala tuwuliziganye ye statement ya njagala ogikwotinge bulungi Ssaabasajja Kabaka tasobola kubanga bamututte Namibia nti gibalina omumontalingirako tuwuliziganye ekirala walaba Kabaka ebifaananyi byasooka otufulumiza nga alaba nti ali weyali wabiraba nabiraba mu jaketi ndoze ya bbulu
aina gundize zatero zambalezo gundize ringa zibamwogera ko mwogera ko ntayambadde sandals sandals kakati zanero omuntu wali mweye mbera Kabaka e Namibia jatali na bamulabirira uliriza Kabaka tayinza bera wantu uliriza bigala olabe mu pya tambula na nabantu let me correct oro Kabaka let me correct Kabaka kyensinga okumanya zanero bwemba ndi mulwadde nze Faruku Ali abantu abasinga bensinga okubanga neetaaga nnyo bwemba nnyina omukyala mukyala wange yasooka abaana bange abooluganda lwange n'abalala bempangadde nabo kakati oli bwakugamba nti omuntu ali mu luwummula nga talinaako n'abantu be bali close ebigambo bino biwulira kubanga tubuulidde obutambi obwogera ng'abantu boogera abali mu layini ya Kabaka eyo yonna nga bali far away from his reach tokiwulidde kakati omuntu yenna nga mulwadde asooka kuyita abantu bawangadde nabo Kabaka ayina abantu be ensi yonna beemanyi bagamba nti oyo zanero gwe ne bw'ojja n'onteekako abandabirira nga si bange be mpulira be njagala ekyo kyokka kinkosa obulamu ne butaddangulu mangu tokimanyi era omuntu bw'alwala abasawo bagamba bamuleetera abantu be basinga okukola ki okwesiga kulusegere basinga okwetaaga kakati gwe tosobola kuŋŋamba nti Kabaka ayina kuwummulira Namibia nga even his close relatives tebalina access to him n'ekyo katukiveeko mukimanyi emitwe omutwe gukuli guti omutwe gukuli guti naye kati tugenderere ddala deep ng'omuntu zanero kabaka naye alwala ng'abantu abalala njagala tukikkirize Kabaka alwala ng'omuntu omulala era asobola okufuna obulwadde ng'abantu abalala bakola ki bebabufuna naye tekijjaawo kuba nti naye yeetaaga abantu be ku lusegere era otera okulaba zanero otera okulaba nga bapostinze abantu abo ab'amaanyi ne bakulaga ekifaananyi nti at his last breath yafudde ng'ali close ne famire ye ng'ebya kwini wa Bungereza soko vene kwini wa Bungereza mama wa Michelle Obama yakafa tewamulabye nabadde mu byakabaka direct gundi producer mama wa Michelle Obama tewamulabye ngafa akagundi bakatambudde everywhere naye nga bakulaga the last moments yazimaze n'abantu be so omuntu yenna nga mugonvu ayina kuba n'abantu zanero kati gwembeera naawe naye olaba bwe nalwala awo essimu ze nasooka okuba nakubira abantu bempangala nabo mu bulamu bwange obwa bulijjo okitegedde kitegeeza waliwo abo abakumanyi bawulira ng'oli comfortable nti tojja kufiringana shayi gye bali kati ne Kabaka bw'atyo talina newankubadde nti ayina ebitiibwa naye tebimugjako kuba na bulamu bwe ng'omuntu so neyo nsonga nkulu okay. Akatambi kantukaddeko akatambi abawadde babanja Kabaka aliwa Kabaka aliwa ayogereko twagala Kabaka waffe akatambi wekazze atera baganyo kakkiriza era essaawa eno waliwo olutalo ku social media between abagamba akatambi katuufu n'abagamba akatambi bakayise AI olutalo lwe luli awo Faruku Ali mu bintu byayiti nkwesiga ndi surrounded n'abantu abali resourceful mu bintu bino ebya internet biki kompyuta biki ebyo Faruku Ali nkimanyi obimanyi olutalo osobola olumala empaka n'otuwa n'ensonga akatambi katuufu akatambi ka AI akatambi saagala kakolako conclusion naye tusobola okwogerako mu mitendera egy'enjawulo ekisooka tulina okumanya akatambi kano kakwatibwawa bwe tulabako mu background gye kavudde batulaga soosi gye bakapcyarinze Ssaabasajja Kabaka yabadde ali Namibia kwe yabadde atudde soosi bw'egamba efrom emikutu gye twalabye kubanga soosi ya kantu kano abakalaze eggwanga the mainstream omuli BBS n'ebitongole n'emikutu gy'amawulire emirala giraga nti Ssaabasajja
bamukwatide clip eno ngali Namibia. Ate ye mu katambi. Simanyi kuba ye nachogedde ndi yabadde Namibia. Ne bangamba omukulu yabadde ayogera agambye je tujjanjabibwa teya disclose nze. Anti nchidda ebibuuzo bino njagala bidekira obanna Uganda. Kyovola banzizeemu ne nkugamba. Waliwo contradictions. Someone is saying omukulu abasawo bagamba agenda awummuleko. Ontegeera bulungi? Kutegeera. Omulala n'akugamba omutanda bwe yabadde ayogera n'agamba gye batujjanjabira. Ky'ovoola aba statement eri gyenva okugaana enkugamba. Tosobola kungamba nti omuntu woba mujjanjabira Namibia ayina bulwadde ki? Tuli wamu ku ekyo. Because the best health centers oba medical facilities ziri mu mawanga nga ensi ezaakula edda. Namibia eri ku level ki? Eri ku level ki? Osanga balina obukugu. Namibia eyinza n'okuba eri ndowooza eri ku level eyinza n'okuba Uganda egisingako. Kisinziira ku ki? Ky'ovola bankugambye ayina bulwadde ki? Tetumanyi. Kaakati ekyo tukivuddeko. Omuntu akugamba nti nkugambye nti ababadde bagize akatambi batugamba nti akatambi kavaawa Namibia. Let's agree it was captured mu Namibia. Ekyokubiri nze saagala kujjawo nti akatambi tekaakwatibwa era si ye Ssaabasajja. Otegedde? Sitegedde ky'ogamba. Saagala kugamba nti akatambi akaakwatibwa ono si ye Ssaabasajja. Nti format ya AI. Ekiba kitegeeza nti okkiriza nti akatambi kali riyo. Ekyo kisooke tuveewaawo. Why don't you commit? Soka owulirize. Zanero njagala tuwuliziganye. Akatambi kakwatibwa Namibia nga bwe batugamba. Nga bakwata Ssaabasajja Kabaka era ng'ayogera ebigambo bino byeyogedde. Naye njagala tubeeke ensonga ze tutunuulira. Ez'amaanyi mu katambi kano. Ekisooka nze akatambi kano bwe nakalabye nazze ne ntunuulira obutambi bw'omutanda obusukka 30. Ssaabasajja Kabaka teyeyanjulangako nti nze nga Kabaka wa Buganda. Because times are different. Nkugambye nalabye obutambi obuwera 30. Nga mulimu n'obwo obuga mu biseera byabeereddewo nga muki nga mugonvu. Okitegedde? Either Kabaka nga tali mu mbeera ye ntuufu. Tuli wamu kubanga abaamutwala batugamba nti baamutwala mujjanjaba muki? Mulwadde. Omuntu ayinza okwogera ensonga nga tali mu mbeera ntuufu. Ekyokubirinzirayo. Kabaka abadde bamuwandiikira speeches ez'enjawulo mu bbanga lyabadde abeerawo kubanga abantu bonna babawandiikira speech. Abakulembeze bonna babawandiikira speech. Tugambe bakyusizza awandiika speech. That's my point. Njagala nakyo kinootinge. Bayinza oba tebakyusizza. Naye nga olw'ensonga nti mubadde mumunoonya yabadde alina okujja bagambe nti yenze gwe munoonya. Mpulirizaako Zanero. Abantu tugambe nti bakyusizza awandiika speech. Kubanga Obuganda oba institutions zino zirina kwe zitambulira. Ensonga obuwangwa n'ennono kwe butambulira. Nkugambye nalabe clips eziwera 30 nga Kabaka talina w'agambira nti nze Kabaka wa Buganda. Kuba Kabaka ensi yonna eba emumanyi. Tuli wamu? Ekyokubiri njagala otuna information gye yayogedde. Ne Katikkiro gye yayogera mu meeting mu lukiiko lwa Buganda. Budget. Njagala ogikwate oziteekeko bw'oti. Zezimu. Olumusi yabadde copy and paste. Kabaka yabadde agumiza Katikkiro bye yayogera. Tuli wamu? Kakati eyo information ereddayo n'ereeta ebibuuzo. Ekirala. Waliwo ekigambo abalala bannayuganda kye baadde boogerako nti Kabaka alabika atya nga talina mpeta. Ey'obwakabaka. Nakyo njagala kikomentingako bwe nti.
yabade tayina mpeta nenga ine sawa mm kubanga sawa ya wakabaka anti wenzija sera bisinga omuntu waba mulwadde abasawo bayinzo gamba jake ebintu ebimwe bisobola okufuula embeera ngoli ebisobolo okitegere kingugamba okukwato ba musuwa wabikibwe ebicho naye bwoba toyina mpeta tewali kikwambaza ate sawa Yesa webeza nya empete ebe ku. Uliriza zanero. Uliriza zanero. Ekirala. Tusobola okugamba. Omanyi waliwo obubonero bungi abakulembeze bwe balaga. Naye nga busobola okunnyonnyola oba okutaputwa abo abantu abasinga obutegeera. N'ogamba nti oyo kasita mulaba nga tayina kino. Ayinza okubaalanga kino. N'ogamba nti bw'olaba kinnamuŋŋoona nga kize ne kigira kiti kiba kiyina kye kiranga nti mpa abaana bw'ejja n'ekaabira awo ennyo eyinza okuba yina kyekola ki kakati ekyo tunakyo tujja kukinoonyerezaako kabaka okubanga yabadde Namibia nga tayambadde empeta ye ey'obwakabaka kitegeeza ki tuli wamu obutambala mpeta ye y'obwakabaka kitegeeza ki Tachari mumbere kirizanti kabaka. Atenga agambye nze saba sajja kabaka. Anti uliriza. Uliriza zanero. Ebintu bisobola okwogerwa. Tolaba nko bantu bajja nayogera ebigambo byayogedde naye nga abyogera just for formality. Ojja kunyenya omutwe. Whatever I'm saying. I'm not concluding. Ku byenjogera. Wabula ndi mukuba torch. Ebifaananyi ebigazi embeerenga ziba Nayuganda bagitunuulire ffenna tugitunuulire wamu nkugambye Ssaabasajja Kabaka ne bwe yabeera omulwadde ne bwe yali enkoni ne bwe yabeera wa amazima empeta yeebeerako ku mukono ebeera ku mukono gwa ddyo okuwubira abantu be kati olina okwebuuza ekibuuzo bw'abanga yabadde Kabaka bwa Buganda nga bwe twamulabye e Namibia ng'ayogeramu ka clip Lwaki empeta yabadde teriiko ku mukono. Kubanga empeta eyo yeeraga Ssaabasajja nti atudde ku Namulondo akola ki? Alamula. Alamula. Olina okuddayo ne weebuuza ekibuuzo lwaki teyagyambadde. Ayina information gye yabadde ayagala okutuusa eri Obuganda nti bakulu. Wano sikyali mu control ey'ekintu. Ngamba maybe. Nti oba ebintu byatabuka. Zanero ewantu wonna mu mbeera yonna kubanga luli kabaka bwe yalabika nga ali mu gundi muniigiina mwazoogerera so osanga abagenza okukapicyalinga information ne bagamba omusajja ayambale bulungi essuuti alabike mu kitiibwa kye kitegedde naye era kabaka ekirala kye njagala okuddamu okutaputa okitegeere bulungi Kabaka alwawo okwogera ng'ayogera eri Obuganda nga tayambadde kanzu. Kabaka alwawo okufulumya statement njagala ogenda okebera obutambi obwo ng'ayogera eri Obuganda ne bw'abaayo akola zibayita zi conferences ezo. Oba ayogera ali ku Zoom ng'ayogera n'abantu ababa ali mu America oba wa zi convention kubanga mu COVID zaali ku Zoom alwawo nnyo okuwogera nga tayambadde kanzu kubanga zanero omuntu waba mulwadde tuli wamu omuntu nga mulwadde ekyambalo ky'asobola okwambala ekyamangu ekimufuula okubanga yeetaaya kanzu nateeka obutese ne kooti naye omuntu yatuukidde okwambala n'ayambala ne etai tewali muntu mulwadde tewali muntu mulwadde asobola genda kwambala tai producer ndi wamu tewali muntu mulwadde nga tawulia talita feeling okay nayambala tai tekiriwo ekyo gendo kikoleko nacho research nacho nchi bawadde kuba kabaka waba ali ekyambala ekisooka mungoyeze ebaki kanzu ebakanzu na koti kati kabaka nabadde musubira okujja nga ayambadde kanzu
ne court. What we buzo bingi byenjagalo tegere. Njagalo kabako demokatambyola ikoze yoka itegereze. Era ndikala. Njagalo ketegereze. Omuntu nga mugonvu. Njagala nkubulire banga lyonna kabaka lyomulabidde nga abadde mugonvu okuveri mu COVID. Olemulabe konga yamba de suti nga sibye ne tai. Wakoma dio kulaba kabaka wa Buganda nga sibye tai. Kati ebintu ebimu njagala kubulira omubonero obusindikibwa eri abantu bongero butunulira. Tujja kuongera butunulira tubukoleki? Omanyi? Ensonga zino zantabuseeko zitya. Buli we ngenda nyongera okuzinyonyoka. Buli we ndaba ka video nyongera okukenyonyoka. Ate ebibuzo byeyo. Kati bw'okoma weno ffe mbanalist atenga tukutabula. Namu ate kati kati otandise kungamba zireyo netegereze dilo yayambale suuti. Kati neyo nayo good bagitaki. Neyo nayo firo ogitaddewo nti ayambala kanzu. Otaddewo eyempeta abantu babadde. Omuntu nga mulwadde. Zanero okimanyi bulungi. Nze nali mulwadde njagala kubuulira. Nayambala sleeveless ne saati banyambaza nyambaze nagira sibye na mapesa. Omanyi omuntu omulwadde bw'abeera. Ayagala bintu biri ize. Ebyanguyirwa. Okitegedde? Kabaka ennyambala ya Kabaka ogimanyi. Era ekifaananyi ekyasooka okujja Kabaka ng'ali Namibia. Saaki ewuunya newankubadde waliwo abantu complaints ze baali bakomplaininga simanye nga tobiki. Naye nze oyo Kabaka mu bulamu bwe obw'eddembe. Olumusibwaba. Era wamulabanga alabika ku myalo. Ennyambala eyi. Ennyambala ya Kabaka eyaddala eya bulijjo. Lwakuba abantu abasinga tebakimanyi. Kabaka ayambala izi. Kitegedde? Kakati Kabaka ebiseera ebisinga byonna byazze okwogerako ey'Obuganda. Dress code ye kisooka ebakanzu na kooti. Kakati bwe tugattako eky'obulwadde. Tosobola kungamba nti abasawo baga omukulu yambala amakooti osibe ne ttaayi. Ebyo byaffe abantu abawulira nga tuli balamu. Owulidde? Owulira ng'oli mulamu. Egundi yokka njagala oddemu tuni akatambi ako. Ettaayi yokka kubanga Kabaka obumu ku buzibu yabadde nabo bwe yabadde ayina ebbanga lyonna bubadde bwa communication. Era Kabaka yamala emyaka ena nga tayogedde eri bantu be. Njagala oddeyo otunye obutambi Kabaka bwe yasembayo okujja ng'ayogera eri Obuganda nga speech ze olumu ziba na ntono. Olw'ensonga nti yali akaluubirizibwa mu kwogera. Okikkiriza? Nga yali akaluubirizibwa mu ki? Mu kwogera. Kitegeeza omuntu akaluubirizibwa mu kwogera waliwo ebintu batandika okubanga bakuggyako. Ettaayi eno gy'olaba y'emu ku bintu ebiteekawo embeera. Era abasawo basobola okugamba toddamu kugira paati eno ku making sure nti eba maso ziinenge gye zikoze ki? Kakati nze ngamba ebintu ebimu biina message gye bisindika. Eri ensi eyongera okukola ki? Obitegeera. Nti abakulu nze Kabaka wa Buganda naye kindaga nti ndi Kabaka kye ki? Empeta. Yabadde eriwa teyalabiseeko lwaki kibuuzo number one. Kabaka wa Buganda buli ndabikako eri Obuganda nga njagala kwogera eri abantu bange. Ekkanzu kye kyambala ekisooka ekiraga nti ono Kabaka waki? Wa Buganda. Kabaka wa Buganda si Prime Minister. Ba Prime Minister bambala amaki? Bambala amakooti. Naye ekyambalo kyaffe eky'Obuganda. The dress code Kabaka yonna gy'atera okwambala ebiseera ebisinga byonna. Omanyi lwaki leero nsirise nnyo? Nsize lwakubanga. Nkutabudde. Ontabudde ddala. Nkutabudde. Nazze wano nkubuuza ebintu obiddemu. Weesettingidde ebibyo. Obiddamu. Kansooke nkubuuza ebibuuzo byaba. Ye mukama wange kansirike. Ekibuuzo ekisooka. Yesebo w'ekitiibwa. Akatambi kano. Njagala tukiddemu bulungi. Ali mu katambi kano. Kabaka wa Buganda wa ddala oba wa AI. Kakati ekyo ekibuuzo bw'oba oli mukugu.
Omanyi ensonga eno gyetwogera ke eri very critical. Eri critical nnyo. Era uliriza kule so lino kuba olina enjawulo. Anti ubali abali eri abatadde comment. Anti zanero uliriza. Nze njagala njogera ensonga n'ekyanja kwogera ensonga. Otiddo committee. Ah. Anse kulemye. Si uliriza njagala tuuliziganye. Bokera ku macha no ogamba kana katambika AI. Waliwo ensonga nyingi zoyina okuwa abantu. Kosinziro ogamba katambika AI. Ate ebintu bya technology tuyina how we test. Tova mu banga no tunya butunuzi kintu no coming up final conclusion. Katambika no solo kata no kateekamu abantu abogera osolo kubuza omuntu do you know how AI operates? Omanyi bwakola. Hatikati yao wekubuliza chile chibuzo. Eee. Gwa katambiro waka AI waka dala. Ansa yeri no kuba, ndi kadala. Nze kuunze, nda waka dala. Nga anze nero. Kakacho inechi gambo cho soso kuogera. Chini na kugambi. Naba den kugamba, wetuwa yo gede. Na kugambi, omuntu wa soro kuba, echi soka waka picture nze. Clip weno. Chemanyi, jibafu ni duwa yona. Echi soka, batu walido capturinga. Simanyi ku level chi professionalism jebade bayina. Zanero omuntu osobola muwa kanoni. Eye gunde ekifaananyi ekyo wansiko. Omulano muwa red. Tresa asobola kukwatira ekifaananyi ku kanoni nga kisinga akwasiza red. Ekyo kubiri. Information jegenda okubanga jekoma okuba shared. Ngeyita mu mitendere egy'enjawulo. Egenda eruzinga quality. Ansa yo ne bachi ali. Zanero uliriza. Zanero sinu mukolera gwe kati kyoba otwala. Eh. Ndi mukolera bantu bali bakitegere. Sagalo onkake. Nze siri Mr. Yes oba Mr. No. Nze ndi wa SA. Buli kintu kya damu kiraga ndi akatambi. Si yakola. Nze ndi wa SA. Buli kintu kya damu kiraga ndi akatambi akiriza anti kadala. Ani era nyonyola quality. Tracy. Nze siri wa ye, nze siri wa Yes oba no siri wa objectives. Nze ndi wa SA. Era kye tujja tunnyonnyola ensonga. Kakati ekirala kye njagala okugamba muganda wange. Nkutabudde n'okutabula zanero. Baganda baffe bano balaba abakola emirimu gino. Professionalism. Nakubadde nkubuulirako ne nkugamba. Oyinza okulaba ku mainstream awo. Ng'abantu bazannya vidiyo evudde ku TikTok nga taweza na 720. Ne bazannya ku mainstream. Nga kulite enfu. Tobiraba. Tresa solo kunjulia tobiraba ngaba obujulizi bwe boogera information gye bajje ku TikTok ne bajja ne baka playing ku TV omuntu wajja kantu kakati omuntu wajja kantu ku TikTok nga quality enfu kikafula ka AI obaka bakadda waliwo manyu jemba katika ka kuyamba waliwo chiri otide nedda city day uliza otide zane na songa njogedde nyinji nyira banansi basolo ku determining ngati ngambo otide. What you are trying to explain is the quality of the video. You are not explaining whether it's a real video or computerized. Kati, chonyonyola ogamanti tomanyi quality je bakutte. The answer I wanted, akatambi kadala oba sikadala. Wongamba ati kadala, nkubuze, lwaki katankanibwa. Olyoko nyonyole ebisigadde. Zanero. Siba kiri wamba. Mpadde ensonga nyingi. Uliriza. Ekindeeta wano nkola analysis ku nsonga ez'enjawulo. Mpadde ensonga nyingi munnansi alaba program wenu zasobola okuyimirirako n'ategeera nti akatambi katuufu oba si katuufu. Kakati nze kibuuzo nkirekera munnansi alaba program wenu. Mpadde ensonga nyingi nnyo siba kiri Tracy. There are so many factors ze mpadde omuntu wasobola okutegeerera. Zanero ky'ova olaba bawandiika bwe tuba tukola ebigezo nga tubali tukola ebigezo waliwo part y'objectives. Newo wandikira essay. Kakati nze objective sigenze yo. Nze ndi ku essay part. Era omusomesa ajja kulaba mbuuzizza how was volcano zikolebwa zitya. Ne munnyonnyola najja kumala akokuluzira gamba omusajja ono akoze ki? Ekibuuzo akisse. Kakati nze awengenze. Nkugambye this issue is so critical. To an extent, it can't be objective yes or no. No. Ekibuuzo ekyo kyangu nnyo Faru. Ah. Omanyi lwaki kyangu? Bwe nkubuuza
akatambi kaddala oba si kaddala gwe ngonziramu akatambi kaddala tetujja kwata ngankubuuza lwaki olowooza nti kaddala tetujja kwata ngamba akatambi si kaddala ngankubuuza lwaki olowooza nti si kaddala kati gotanisa okumenyera akatambi ebitere nga tombuulidde ku saidi kwoyimiridde where do you stand to base your argument leero leero sijja kuyimirira nawe mwene embeera gy'oyagala I want to be objective nti yes oba no you want to commit yes na ye nja kunnyonnyola ebyo munnansi alaba programu eno byayimirirako n'agamba nti kusinziira ku Faruku bwene ensonga gye yakubyemu ttooki wano bwe njigatta neeno neeno nsobola okuvaamu ne ansa kubanga bino ebintu bye twogerako kino ekintu kinene tosobola kuba ne conclusion egamba kubanga nkulaze factors nyine kugamba kulaza lwaki kabaka tiyayambadde empeta tagirina ne nkugamba omulwadde twalibadde tusuubira nti ayina okwambala engoye za ezimufuula okubanga ali free otegedde ne nkugamba mu bintu byonna waayi kabaka ngaali mufuna medication yatwalibwa Namibia naye yennyini yakuwadde statement n'agamba eno gye tujjanjabibwa ne nkugamba naye gw'okimanyi bulungi Namibia tasobola kuba the best place kabaka gye basobola omujjanjabira okitegedde kakati ezo na factors ezisobola omuntu atuwe n'agamba Zanero kyenjagala okubuulira ekirala. Kati kankubuuza ekibuuzo ekyakyo kikulemye. Kankubuuza ekibuuzo ekirala. Abakuba ebituli mu katambika. Babe esinga ku bintu ebiri mu video. Video eno w'oba ogiraba Faruku ali olabye video ez'enjawulo. Video w'oba ogiraba einako lines ezirunninga. Omuntu w'oba ali okozeeko video ya green screen. Green screen kati nga wendi nti nyambadde olugoye temuli kala ya green so they can put a green background emabega wange TV ezimu kizikozesa nezisalamu omuntu oyo nezimukropingamu omuntu oyo wabanga asaze omuntu oyo mu video namupulesinga wayagala tamanyi kusala bulungi ajirako online olumasamasa so abalowooza nti video eno eyakabaka eri placed wano nga siwe yabadde babesinga kwezo line ezikankana ku mabbali g'ekifaananyi lwaki olowooza line zikankana ku mabbali g'ekifaananyi kakati yebifananya ebirimu omuli fulemu ne kabaka ne mpapula za kati ensobije tuli mukola wali waloba na abantu abakola babaita bati abo olumu abatera okujanga wafudde omuntu postmortem no babaita bati ya trace abantu aba abajja aba evidence forensic kakati nze bine bintu bulabe technology betuli mu gana wange bina steps emitendere egyenja olwosobola okuvaayo n'okonfirminga ekintu ku final conclusion era tuyina mwe tukwata nsobola okukugamba nti osobola okukwata tugeze video n'ogiteeka in certain software n'oba ne final conclusion n'omanya this video eri kweno level oba si kweno level oba its bagikoze mu foma bagigize mu AI oba not kati awusaagenzeewo kyova olaba nkuganye kuwa final statement about my kundowooza yange naye ku video eno nga bw'ogiraba Zanero nyina ekintu kye nkugambyeko ne nkugamba kisinziira ya capturing video ne engeri gye abagirisiivinze batya era mu format ki awonyonyola waki kiriko line zino enkunyonyo video kubanga video esobola okugenda nga luzinga quality kakati trace bwa mba munjagala mpereze video nsobola omuga mugana ka video akansindikire ku email yange trace nga bwagikoze bwe njo gi receiving bwe nji downloading quality bwe baji mpereze mu tugeze 1080 nja gifuna mu 1080 bwe baji yajigize mu 720 nja gifuna mu 720 omulala kiri kye nagambe professionalism nti abantu amu tebali professional enough kwezo mainstream medias olwokuba baagala okukozesa obudde obwamangu tebaagala kulwawo akavidiyo n'akakwata n'akatema mugundi esingayo okuba entono nga 320 320 namugamba kansindikire kanguwe mangu oba kansindikire ku WhatsApp nsobola okuwa ekizampu 320 ku WhatsApp yinza obutajja okusinziira ku bunene ne nkuwa ekizampu namugamba kansindikire ku WhatsApp kubanga tewali budde kubanga yayagala kuyita mu bwangu nakamusindikira
kakati najja nakuba ku mainstream kakati gwe joko mokagira ku screen enene nokankana kakankana kubanga zino screen enene bayina gundi kubazipimira kwezino ku playingira bajigiranga screen yayo tugeze eri wide okusinzira screen kijjo okozesa screen bweba wide kati content wo bwabanga yakoleddwa yatemeddwa mu resolution yentono exactly nokankana oba ino kubanga ali lose ngatala ngalaga nti alimu ebiringe bipapi papi ebitambula ayika ayi ahabakita kuyika ekifana nibanga resolution okira kifana ibo chikwira tugeze no chigazia boti ogendo kirabe kirimu ebintu ntu webiti walio kirabye ke kifananye kakati ebe byo nabantu bayino kudene babitegera. See our final conclusion about this video. I repeat. Yes, you go close. So I don't follow. Hey. Onyonyola. Luacha akatandikano. Kaiika. Naya ate ogano kunyonyola. Anti. Obakadalo wasikanda. Anti wa matresi. Ensonga zonjogera ko zili technical. Otegede. Zili technical. Abantu njagala bazitegere. Ensonga zili technical. Siza kuyi. Sigwe cholowoza no iwa uyi mubiri. No, there are procedures more to kufuna. Technology siwa kulimba wama. Technology aba straight. So, abalowooza nti sikaddala olw'okuba kayiika. Obalaze lwaki nakaddala kasobola yes, kunsonga y'okuyiika. Ekyo kyennyonnyodde. Nti kasobola okuba kayiika. Yakasindise. Yasindize lowest quality olw'okubitinga obudde. So, nekimalirizanga. Olwa pressure eri eriwo. Koza abantu baagala kumanya obudde tewali obudde bwana amalanga asindika ku email ya Tracy Tracy obudde bwana amalanga ka downloadinga ate n'obudde bwa mawulire butuuse balina okugasomesi neegawulira sebo to omanyi waki abantu bawakana kyo nnyonnyodde kiddala ekifaananyi oliwo aba asindise low quality w'ogipuleyinga osooteekamu video ng'emalayo screen. Wosanga abasajja balina zi TV zi 70, 60 inch. Woteekamu eyo video, TV esala wakati bweti. Okitegeera? Nosobola okirabira kigereze wano ku ssimu. Buno video ze tukola. Ku ssimu, the quality. Video ya AI tesobola kuyiika. Kyensinga okumanya. Video ya AI tesobola kuyiika. Sobola tewali video tasobola kuyiika. Lwaki ebe sobola nga mpange bupanzi. Nayo atifatuwayo alimenya dini pixels. Okay. Naye ensonga how do you transfer it to the source and the receiver? Ensonga eyo giwulira nti nno abaleese defense nga bagamba nti olw'okkesha alinga ennyo kaluzinga quality omwana yambuuziza ekibuuzo ndi naye gwe agamba kuba nange nabadde neyo defense ndi gyokomokajja ku Twitter ku WhatsApp buliwo kasindika kaluzinga quality omwana nangamba wane Uganda abantu batambuza obutambi bw'obuseegu tafunanga ko atambika yiika anti zanero uliriza oyina okuddayo ku drawing board n'omanya abaplayinga videos zino bazirabira wa mbadde ndi mu ku example tukola videos zino ze tushootinga wano. Na ye, abazirabira wa. Waluwa na abaina bukoli tobusinga ya abantu baka picharinga wano bakola footage. Kumasimu. Na ye footage yobo mkwata no muteka kusikurini. Omulaba ange chifana nchona chifu. Kakato inoku mani. Mkwateka kusimu chirunji. Kusimu. So majority ya abantu wafe. Ebi ntuba bila kusimu. How many people do put this content ni babila mula kusikurini? Ababala bila kusikurini batono nyo. So chenkugamba the quality matters from the source paka jerazi. If the quality is poor. No, the point is not about the quality of the video. The point jetwagala ku discussinga wano. Information. Moka video twayogeddwa amuchi biche byadde birindiriddwa owulide. It's not about the quality. And the quality of the Katinza, I'm not discussing the quality of the video. I'm discussing any about demo video. Information.
eyaleteddwa ani abadde mu video soko lindeko information yaleteddwa biki ebyetolerera ku muntu oyo gwe tusuubire yabadde mu video bye biri byenkugambye tumwogerako mu kifaananyi kibagamba mulwadde omulwadde yali badde yeyisa atya otegedde muganda wange kati ebyo nabye tukoze ki wamma bye tudiscussinze otegedde kubanga gwe wewunye ekifaananyi ekyasooka guli omulundi nga twogera ku Ssaabasajja Kabaka okumanya people are not professional era still baleta ekifaananyi buli muntu yenna kye yagamba Ssaabasajja Kabaka bamufulumya batya ebifaananyi ngaali mu nigiina ngaalinga atudde ne mufumbiro you remember kakide ku professionalism nti bw'oba okuba ekifaananyi omuntu ovunaanyizibwa nga Ssaabasajja Kabaka olina embeera gy'osobola omulindamu oba atudde samwe ali mu kunywa kacyayi n'ebirala kyofoola abantu bakweshoninga so osanga gwe mulungi era gwe guno abakoze bino ebintu nga tebabadde professional enough tugezaako okubeera wamu simanyi olabika n'abawuliriza kakati emitendera gy'abantu abakola emirimu batusuubira abagikolera abo abantu ab'obuvunaanyizibwa olumu tulowooza nti balina okubeera professional ku levo gyetuwolowooza kuzanayo kati nze nkoze naawe gw'olina abantu b'omanyi nga bo tebafaayo kuteekayo kontenti nga gwe bataddeyo oli akwata kasimu n'agira kontenti n'ateekayo ku YouTube kyano ate abantu ne babiraba okitegedde nze kyesisobola kukola gwe ky'otasobola kukola kubanze namanya era gw'ogamba n'ogamba nti oba puroguraamu eruddewo sifudde we naamalira we naagiteerayo naye omuntu ye n'agamba kampiseiseemu awo nkole ki nteekeyo so ku level of professionalism kwe tukolera olumu yanjawulo ne tekijjawo bibuuzo biri byenkugambye nti waliwo ensonga buli muntu z'alina okutunuulira ono gwe tugamba nti Ssaabasajja Kabaka kituufu bw'aba yeye empeta yeeriwa eraga nti ye Ssaabasajja Kabaka ekyokubiri omuntu nga mugonvu Ssaabasajja Kabaka emirundi gyonna gye tumulabye ng'ayogera eri Obuganda abadde ayambala makanzu omulwadde yali badde ayambala essuuti n'asiba n'ettaayi nti awonedda tukibuusabuusa mu bifo byonna yali badde Namibia kubanga bw'ayogera mu bintu binaakugamba gye batujjanjabira si bwe kiri gye batujjanjabira kati Kabaka balina mujjanjabira Namibia ebirala ebirala ebigambo information nga bwe yabadde flowing abadde bagisoma susuubira nti ye yali badde message kubanga Kabaka teyennyonnyolako nti nze Ssaabasajja Kabaka n'ensonga ndala nyingi ze tuzze tumenya so abakulu balina okuddamu ne beetereeza nga bakola ebintu ebimu newakubadde pressure nyingi saagala bapiininga kubanga ekigenderwa kyange si kuyisaamu bantu mu maaso twagala tubogereko the decorum and respect era sheno tekoleddwa kuyisa mu muntu yenna maaso ekoleddwa between the lines okuba tochi mu nsonga kukatambi kano akafuuse emboozi akafuuse ekizibu akafuuse ak'okupiininga ani yakoze ensobi ani yakoza nze ndowooza babaagala kuwa be baali badde baagala kuwa bannansi kifaananyi ekituufu baali badde banyisa omutindo kubakolera ebintu byabwe kubanga ono gwe tuli mu kwogerako si muntu wa bulijjo okitegedde anti nze tuli mu kwogera ku muntu atambulizwako ensi ensonga ezemu ku institution ezisinga okuba ennene mu nsi yonna sina mu Uganda nze neewuunyiza ddala Faruka ali byonna by'obadde onnyonnyola wano okuduga okuŋŋamba nti kwalite ya vidiyo yafudde kuba munnamawulire yabadde ayagala kuyita mu bwangu essaawa zinanti ŋŋamba kuba naye gy'ayinza okwewa saagala oyogere ng'owa defense ng'olinga agamba nti nze I'm trying to defend the poor work osobola kuŋŋamba nti Kabaka amaze ebbanga ligenda kumpi mwaka ng'abantu bamubanja Kabaka eggulirere ne weyandize ku ssaawa 8 gwa kiro ngalize mu mbeera erina okujjaeyo wa Kabaka twanditegedde it would save the world all this debate gye tulimu naye olese vidiyo eyitako layini emyango gigooma gitambula omwana we yangambide the lines are not lining ogitegeera kitegeeza
either eyakuta akatambi kano yakakoze bwatyo mu kigenderere oba nga waliwo ky'obuzaabuza. Ndabyeko TV ya Buganda. TV ya Buganda. Kale ekitundu kyayo kya Buganda. Kakati uliriza. Gye bayita ya Buganda. Katusigale kwawe TV ya Buganda. Nga njagala otunulire ku bagira scroll bar. Wansawo. Nga wateka abantu wa bulu. Oba nga bayina basoma amawulire. Oba nga bayina program eriko. Olina awandiika ekigambo tugeze nga ayagala kuwandiika babadde bagenda. Awandiika baba bagenda. Okitegedde kyoyogerako mbirabye nnyo bingi saagala ogambe TV yokka waliwo n'olupapula olwaliwo bali abukedde lwakuba omutwe ng'ekigambo kiwemula ku front page nga naye kyavudde mu kujja mu nnyukuta emu ekyo oyinza okuyita type error naye kati lwaki njogedde ekyomuntu ogw'amawulire atekyo kyewunyisa nnyo kubanga amawulire gayina baeditazi kintu nga tekinafuna basooka kitunulamu abakugu mu lulimi olwo n'ebirala. Naye lwaki mbadde ngezaako okugamba nti ebintu ebimu kiri kye mbadde nkugamba nti abantu abamu osanga baleetebwa mu buweereza nga si be batuufu abalina okukola ki okuleetebwa nga si bakugu ekimala kubanga mu bintu ng'ebyo ku mainstream medias ezo oba olina okwemployinga omuntu ali ku leve eyo nga buli kintu asobola okitegeera. Bafuna abantu abali affect ne bagamba omwana tugeze trace yali badde tugeze n'abasa miliyoni 5 nga trace omulimu asobola ogukola ne bafunayo amacha gobanawo emitwalo ameka 7 oba 8 nga si mukugu ekimala ku buweereza obwo tubula tufuna ebintu obuweereza obutatuukiridde kati agye yebuuza akatambikana. Mutufu mukyamu. According to you. Omuntu yenna ng'awulira akatambi kano kalimu ebirumira. Ebirumira. Oyo mugamba nti mutufu. Ye statement yange. Buli ali eyo ng'awulira akatambi kano kalimu ebirumira kubanga nange nkakutottoledde. Nga nkugamba kalimu ebirumira bingi. Nene sitakawako final conclusion bisigadde buli muntu asolo biraba. Wachagedde. Kalumira ebirumira ne wankubadde obaka tufu basika tufu ne kalumira ebirikiwi ebirumira bingi omuntu yine byasobola okugamba lwaki kino tekyalabise lwaki kino tekyalabise zanero owenviiri rosterman bwe bakeera ku makya ne bamulaba nga asaza akawala ata nga alinga faruuku bagamba balayika bamuteekako ekitanya waliwo ekitali kituufu zanero omurasito wa dread bokeera ku makya from nowhere n'olaba nga tayina nviiri ng'ayina akawala atanga akafaruuku ali omanya bumanya nti waliwo ekitali kituufu era otandika okwebuuza ebibuuzo zanero yakyusiza sitayiro katayagala kuba nga bw'ati zanero baamututte kitalya zanero mulwadde zanero mulwadde baamugambye enviiri zigire kakati byebibuuzo byetubadde tuddamu awo tolina kyozzeemu zanero pulogulaamu eno gikulekere between the lines olwaleero bannaayi pulogulaamu eno gikulekere nedda ekizibu kyo leero nange okonfyuzi ekizibu kyo olabika wakola nnyo physics oli owa objectives oba wa biology gwe bagamba nti givu nakola hegi nga we discuss kati ate nkwewunyiza nnyo gwe wa hegi kuba zino programs zozera ze tukola taziba zo objectives ziba za discuss ndi discuss in support kakati uliriza program eno gye tukola zeneza nero tetujikola ku lwaffe era tujikolera abantu kakati kirungi nagamba comment section ogireka nganze gule era leo comment ulide yakutabuseeko kakati lwaleero era njagala ogirekera abantu people have their opinions and views about the program that we've done era gwe ojja kugiraba otegedde eno ensonga za discuss kakati mu discuss era areas omusomesa agenda tunula areas n'agamba introduction ebadde nnungi
wano bode ya chikoze bulungi conclusion ebadde nnungi wano kati nsonga yazitakoliza so eze nsonga zonanga bwe zili oba twagala oba tetwagala nze kyemmanyi mu byonna ebikulu bagiyita pressure. There is too much pressure. Eri abakulembeze abali awo abali ku institution ya Buganda n'ebigenda maso. Era pressure togijjako baani abagireeta. Abaleeta pressure ku bakulembeze. They are the subjects of the kingdom. Kankubuuze nga tuvudde katambi nga akata. It is very rare. Oba it has never been heard of. Abaganda okuwakanya ekintu ekivudde emmengo we wa Kabaka. Ndabanga ku mulundi guno. Soko demo statement iyo. Yidde mu Luganda abantu bajiwulire bulungi. Obadde oteeka si kya bulijjo. Mu Luganda si kya bulijjo. Okufuna obubaka okuva embuga. Abantu ne babutwala mu debate. Ne babukubaganyako ebirowoozo. Ebiseera bisinga ebintu ebiva embuga biringa bya baddikiteeta. Eba mu Bwakabaka bwonna. Kabaka asiima, alagira, obukulembeze busiima oba bulagira. Lwaki ku mulundi guno? Everything from Mengo is a subject of discussion and debate. Kyekireesewo embeera eyo nga buli kimu tulina osooka okiteesaako. Kyekireesewo embeera eno nga buli kintu. Tuyogeranga Faruku nti kitunuuliza enkaliriza. Enkaliriza Faruku Abaganda kati ojigira wangamba ado ku bintu ebino ngamba awo tunula wonyo Abaganda basimbye eriiso bati ku Mengo. Kyekireese Abaganda okubanga buli kintu bakitunuza nkaniriza nkaliriza. Naye ekibuuzo ekyo nakizzeemu ne nkuwa n'ensonga eziwerako ne katuddemu tunnyonnyole. Nga tuvudde kataani. Luli programu eri gye twakola wiiki eri nina bye nakunyuza ne nkugamba njagala oddeyo ng'ogitematema oddemu ogyetegereze ennyo. Kakati ensonga eyenkaliriza ziba ntono nnyo nno munnange. Abantu kasaba tuuka ne bakuwulira nti bakyakulina mu bwesigwamu ebyo by'oyogera. Batandika okubanga n'ebyoyogera ne bw'oleeta kirungi kyenkana wa nga bagamba kirabika si kituufu. Abantu kasaba losing a trust. Era nakugambako guli omulundi ne nkugamba institution zino ez'amaanyi ziyina okukola ennyo okulaba ng'abantu tebakeera ku makya ne ba losing a trust mu zo. Kubanga bwe bakeera ku makya aba ne ba losing a trust neggwaawo ebyo ebizibu bye tugenda okulaba mu ggwanga lino Uganda. Kubanga obukulembeze bujja kuba buvuddewo. Institutions ez'amaanyi nga cultural institutions, amachurch oba religious institutions bikola ky'amaanyi nnyo mu kuzimba eggwanga n'okulaba ng'eggwanga litambula ku level gye tulisuubirako economically, social, political n'ebirala. Kakati institution nga Buganda njagala ojjukire bulungi gwe waddewo. Kabaka yakeera ku makya n'agamba njagala ojjukire abakulembeze ababaddewo ku bwakatikkiro bwa Buganda. Katuviire dda wano okumpi saagala tuddeyo eri mu baasooka abalala ku mulwanya muli Ssemwogerere emyaka gye yasaavinga Jebbi Walusimbi. Twayina n'omukulu Dani Muliika. Kabaka najja n'ayimirira ng'amaze okulonda Charles Peter Mayiga nga bamukwasizza Ddamula Oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda. N'agamba omulembe guno ngukwasizza bavubuka. Kyekiri kye nzizeemu ne nkugamba nti buli bwalabikako eri Obuganda tasobola kwogera kigambo mu statement nga tayogedde ku bavubuka. Tuli wamu? Kakati bw'oba ebyo byonna tobiwulira mu speech ya Kabaka. Kyongera okukulaga leka nsooke ntekewo pause. Pulezidenti bw'aba n'akola speech oba omukulembeze yenna ow'amaanyi abuwulira n'awandiika speech by'abadde ayogera okukommunikating eri abantu be ebimu ng'afunye okuva mu bawabuzi be. Okitegedde? N'abitunulamu ne bawandiika. Bwe bawandiika n'atunulamu n'agamba this should be corrected ne wano ne wano bakole final. Wakolako gundi wakolako
twaziita twawandika nga ki nga bwe twali tukuba art twakolanga sketch bwemala okukola sketch then n'osiiga ekintu ekiri final kakati n'abantu abawandiika zi speech basooka ne bakolawo sketch eringa sketch then ne bafuna final era omuntu yenna kati kweyo level eyakabaka bw'abanga is okay I want you to know that if kabaka is okay ezempapula zabadde meka satu zabadde biri I'm very sure nga tannazikwata kuzisoma yasoose kuziyisaamu kakati bwe babanga yalagidde bawandiike bye yabadde alina okwogera yabadde ateekamu byawulira byayagala okcommunicating eri bannansi oba basubjects be kabaka ebbanga lyonna lyakoze speech mbadde waliwo wemulaba n'omulaba ng'asoma n'amala n'ayongeramu ng'omulaba is free his communication ebadde free ne communication eno ogiraba either kiri kyenziramu naye nkugamba mpozi nga is not okay I want to repeat bagamba kabaka mulwadde era ali mukujjanjabirwa mpozi nga is not okay ne kabaka wa bulijjo gwe mmanyi muwenda mutebi ku speech ze nga is okay abadde communicating freely you can tell from the speech speech yabadde to flowing freely kakati ebigambo kabaka byayogera byayogedde n'engeri gya communicating siye mutebi waffe wa bulijjo naye njagala kikakasa ku mbeera nze njagala kukkiriza ebintu byakwatibwa nga bwe byakwatibwa kwalite nga bwe yakwatibwa tusolo gitwala mu professional and professional ebizo n'ebirala naye ebifa ebibuuzo bisigala weebiri bingi nga bwe ndi mu kugamba kati era omuntu ali mu kubuuza ebibuuzo tomunenya kubanga there is a lot ebitagatta kitegedde naye discussion teyina kuba nti katambi katuufu oba si katuufu no discussion inakuba biki ebyalabikiddwa mu katambi anti ebyalabikiddwa bye bitulaga oba katuufu oba si katuufu simanya quality simanya wala simanya biki so anyway gwali okwo ku da final channel ebibuuzo bingi bino binyenya bino bikolawo ebiti bino tebiriiko ebifaananyi bizina anyway kakati between the lines tumalirize nzikiriza nti bino bigaanye I want to agree buli kimu ekigenda maaso abantu bonna balina kimanya abakulembeze bonna abali mu institution zonna ez'enjawulo ddala Buganda balina okumanya nti tebakola ku lwabwe they are not serving balina okuserving abaserving interests z'abantu kubanga ono gwebakulembererako bakulemberera ku muntu ayina abantu abamukkiririzaamu kyova olaba ku leveri gye nkugambye nti abantu batuuka ne babuusabuusa abakulembeze bano ebigambo bakola ki byeboogera kubanga ekigambo ekisembayo ekiri fayino bakisuubiramu oli kyova olaba ye ebigambo ebiva mu kamwa ke ebiseera ebisinga baba happy tebabibuusabuusa ate bino era bwe bibanga anti kye nkugambye bino we byazze mu kifo ky'okuba happy bakyabuusabuusa the use of communication eya kabaka change it teyalabiddwako kale obadde ku da final channel between the lines kuba tochi mu nsonga the lines are not lining wenyinza okuyita show ya leero kuba nange entuusi nga mu butuufu gwe wa comment section gw'olina okutusalira wamu tukyatambula naye ekirungi ensonga zaakabeerawo bwe tunaatuukira ku Saturday ekyali it's an early stage ya conclusion kwene embeera era bwe tunaatambula tujja kwongera okumanya tujja kwongera ate nawulidde nako nti ate era obutakkiriza bw'abaana ate waliwo abatakambwa ab'ebbe ne bagenda era mbadde nkwewuunyiza okubanga ekyo tokikoonyeeko kubanga obadde omulundi guno gwe puroguraamu eno obadde nnyo bakiyita static ku katambi obadde nnyo static because walebeddwa okumpa ansa no naye ensonga eno nga nnene abantu beetaaga okutegeera bingi nnyo okusinga ku katambi maybe we tunaatuukira ku Saturday
abakutaka bajja kuba kubena Namibia si wanaku satu ate twaulidde waliwo abategeezi kati ebibuuzo byonna obiraba kati sawa zino ekyo yadoyogera okwogera kati singa ebibuuzo ebimbi wabuuziza kubanga birotetingira ddala ku nsonga ennene ku katambi kano from akatambi kubanga wiiki eri twawulira omukulu yagamba yogera ne Ssaabasajja Kabaka byebibuuzo byennasoose okulaga banga tono nnyo tulaba Ssaabasajja Kabaka ayogedde banga tono nnyo akatambi ka kafuluma tuwulira abataka abamu bagambye bagenze kulaba ani Kabaka kakati bodrayo ku drawing board n'ogamba who sponsored debataka mubanga erali erimu tuwulira katikira ali ku leave anti uliriza ali ku leave ntinakatambi kaze tanakogera katikira abadde agenda ku leave ebanga dene ebyo ekyo si kyewu coincide na ye oddayo kumulamwa n'obuuza abataka bagenda luli mu kusoko lwaki tebagenda nga tanayogera lwaki tebagenda ate ngolo n'abagamba balina obusobozi ate nga bali part of this system lwaki tebagenda ekirala olina okumanya nti abataka ate ebbanga litubali tubawulira nti bali bagende w'omukulu balina bye babanja bye baagala babakolere sente baziggyewo ezigenda okulaba ku mutanda era kyova abagamba balinga bataano mukaaga abataka bangi naye ku mulundi gwo awulira oba bataano mukaaga anti oddayo tugira ku Saturday ebibuuzo ebyo byonna lwakuba kati gundi ebadde focus nnyo katambi ku Saturday ebyo ebibuuzo byonna ŋŋenda biku ansalingira mbikutemere oyongera okutegeera ekifaananyi akatambi kaliwa kazze katya abataka lwaki amangu gano badduse okugamba nti bagenda kulaba era mu abo abataka waliwo abagambye bo tebajja kgenda Almutawa Enterprises Uganda Limited. Bari Estate, Haji Yasin Kizza, musomi wa dua. Obadde ku between the lines kuba tochi mu nsonga. Kuda final channel ne Farukali. We out.